It is the final channel B in the non gabule jotu kwa updates ezenjawulo okuvano mugwanga enemirirwano olunaku olwalero katandikirewa Bruno K famire ya mwana muwala Rachel Nasasira evuddeyo netangaza kumbeera ki eyaliwo era negamba nti omukyalo ono wafiridde babadde baddamu okolagana ne Bruno K ekitegeeza nti byonna ebiri ku social media bisobola okubadala byali bituufu naye embeera wetuukiddewo omukyalo ono okuwummula nga mu butuufu embeera eyo yagonjolwa so teri atasobyangako teri atakolanga nsobi obusungu bwabadde bungi nnyo disappointment yabadde nene nnyo mu bantu ku social media ne ku radio ne ku TV wonna era ne posts ez'enjawulo ne zivaayo nga ziraga nti omukulu ono Bruno K yali yeewakana olubuto yali asazeewo olubuto lugibwemu era nga mama w'omwana yali agezezaako okumutuukirira nga tasobola kumufuna nga waliwo ekibaluwa ekitambula ekiraga nti mwana muwala ono yeekubirako n'omulanga eri Irish Kyebandula ku Capital FM endowooza eyo shoba agiyitanga late date okubeera nga asobola okufuna obuyambi okuva eri abantu ne taata w'omwana nga yeeyakkiriza nti woba tonjagala it is okay naye at least twala obuvunaanyizibwa obw'omwana wo Anko wa Bruno, no, anko wa mwana mwalono Rachel Nasasira, yavuddeyo n'atangaza nti embeera eyo yali yaterera naye nga womanyi digital era ebintu tebisangulwa tebyerabirwa biberawo essaawa yonna it is just a matter of time before they reappear again. So, ndasabye abantu nti musonyiwe Bruno K, era ndowooza musonyiwe yakola ensobi ze ng'omuntu naye ate n'amala n'azigonjola. Ndowooza omukyala wafiiridde nga ensonga eno yagonjolwa mwana muwala ono abadde yalwala obulwadde obutaliiko bujjanjabi omanyi waliyo endwadde nnyingi ezitaliiko bujjanjabi naye ate waliwo obulwadde nga bo tebuliiko bujjanjabi kati obulwadde obwo okusinziira ku famire ye ennyonnyola n'egamba yafuna ekintu kye bayita complication gye bayita hot immune. Hot immune kitegeeza ki? Kitegeeza nti omubiri gwo Gwabu Eva guba gulowooza nti buli kikuliko bulwadde kitegeeza white blood cells zitandika okulya buli kintu ekiri mu mubiri gwo. Bw'oba wasomako osobola okutegeera nti white blood cells ze zirwanisa oba ze zizimba immunity y'omuntu. Ne bwe ziyitirira zitandika okulaba red blood cells zitandika okulaba anything in your body as a foreign. So n'oba oli mulamu kitegeeza gwe omubiri gulaba bulwadde kyovalaba abamu babadde batandise obizunza nti eyo omwana ng'abadde akoze ennyo kikimbeera ki. Famire nyonyodde nti omwana ono omubiri gwe gubadde gwerya gwokka obulwadde bungi gye buli mu nsi naye n'obwo gye buli kitegeeza obwo tebuliiko bujjanjabi ne bakuwa eddagala buli kalwadde akajja tosobola kwewonya immunity yo ebeera yeerwanyisa byebintu byebimu ne ssennyiga omukambwe agenda n'aleeta embeera eyo ereeta obulwadde we butyo kyovulaba aba ssennyiga omukambwe batandika okubanga buli ddagala limuwonya ate buli ddagala lisobola okutta oba obulwadde omubiri ne gukyuka white blood cells neziraba buli kimunga kiri foreign n'ofuna ekintu obulwadde oba complication gye bayita hot immune ekyo kye kyatuukawo so Bruno K ndowooza wakimunyonnyola nti ono taliiko bujjanjabi just kusaba Katonda nakulinda bulinzi ssaawa kyova olaba weesanga teyasonda weesanga yabalamu n'agamba nane ngenda sonza abantu naye ne famire yabadde eggumidde kitegeeza senga waaliwo ekisoboka singa bakikola so mwena bali ku social media nga mugamba Bruno K ndowooza bannaye yessaawa musizinge faya yes waliwo ebyaliwo obujulizi weebuli tosobola gamba nti tebyaliwo ne sister Bruno K akkiriza nti byaliwo but I think by the time this lady came to the end of her life baali basolovinze ensonga ezo era ne mukuziika yabaddeyo so kyembasaba ekyo kyo kikome social media ene esobola bannaye social media esobola okutabukira enzo okutabukira otaba mugumu bagamba social media girabe dduka ne Bruno K katukusabire oyite mu bizibu bino bulungi musajja mugumu ajja guma naye nga yeye embeera eriwo ebyomwana okufiira mu kyalo famire yagambye nti bwe yalwalira mu kyalo embeera we yamutabukako mu kyalo eyo bayiseyo na Nyakibale hospital bwe yamutabukira eyo nga ekyokumutambuza ate kimuteeka mu risk mulabye bangi nnyo bajje ku bitanda ne bagamba bakutwala Kenya olukuteeka mu nnyonyi okutuuka eri ofiirawo okitegeera so waliwo embeera gy'oyinza otuukamu nga mu bulwadde bo tebeetaaga kukwatako wadde okusitula wadde okunyeenyaako balina kujjanjabira awo wadde okuteeka mu ambyulensi
mubalabye nga bagamba abadde bamujja mu ddwaliro eddala omutwala mu ddala era n'afiira awo mu kkubo omubiri gubeera gukooye ekimala so kye kyatuukawo ku mwana muwala ono anayi amazima googerwa naye tetulina control ku bintu byabaawo but we can change them kyekituufu kyali wange obutambi osinziira bw'owulidde obutambi obw'enjawulo yakolamu ensobi n'ate ensobi zikolwa bantu era omuntu kasita yeenenya asonyiyibwa kyensuubira nti yakikola kyova olaba ne famire mwogerako bulungi egamba yesu wasobola okuba waaliwo misunderstandings eyo maaso ezasooka naye ate mwana muwala ono waafiiridde nga misunderstandings ezo zikoleddwako so temukisussa bannaaye social media inroads and relatives temukisussa oyinza okulaba n'omuntu atandiyambye nga ye just omulimu gwe kuwandiika comment naye ng'ate naye avuma nnyo tiwaki tewatugamba wetukubuuza mu history wo nti gwe munnaaye agamba ekyo gwe wali oyambye ani osobola okuba tolina gwe wali oyambye manya abannayuganda banyumirwa nnyo akagambo RIP n'okuleekaanira waggulu ku buli nsonga ku social media naye olumu kiba kirungi n'obeera nga ofumintiriza sooka weebuuze babakuteekayo ka posti ako wandiyambye weebeera ye then waolina eddembe okuwandiika naye woobeera era tewandiyambye nga wandirabye bulabi posti n'oteekako sorry ate era tokisussa kkiriza nti n'ensobi zikolwa bantu of course ensi yonna teriiwo kuyamba n'abamu bennyini abawandiika nabo beetaaga buyambi so si buli omuntu twandimusuubidde okuyamba senga kyaliwo kuba sooka munnaye weetunulemu nga tonnanvuma ogambe naye mubutuufu nandiyambye oba tewandiyambye sirikako sirikako ebeera kakkanako kakkanako siriko ogambe wa omusajja kasita ayambye abalala ayambye abalala weesanga waliwo ensonga lwaki obuyambi teyabusaba ensonga mugiwulidde tekigasa kusonza bantu ssente ku kintu naye ekyomanyi kiri impossible kiba tekigasa okuba okusinziira bwe banyonnyodde kino ekirwadde ekiruse mwana muwala ono Rachel Nasasira tewali ngeri yonna obuyambi bwammwe gye bwandikyusizaamu okuggyako mpozi essaala muyinza okumunenya obutabasaba ssaala kwongerayokko naye nga treatment yo tewaliiwo abadde asobola kugirwaninga kuba teriiyo complication eyo teriiko treatment so ndowooza buno yakitunamu n'agambwa sigenda sonza abantu ate kundiisa ssente manyi buliwo oteekawo ekintu kaiba embaga waliwo ava eri n'agamba oyo gwe mulaba yakoze embaga kufunirako za capital business si lwakuba mbu ayagala nnyo okitegeera ndowooza ekyo kyata ayagala bambi kitalo nnyo Bruno ke naye katusabe Sara mwana muwala oyo awumule mirembe then ne baby akule bulungi bambi nalabye okuziika nga baby tategeera na kigenda mu maaso yaazanya buzanyi bali mugamba bugambi nti akatambi ako okalaba oyo yali mamiwo ebiseera ebyo ngu twali tuziika nga bambi akuze naye katusabe Katonda mugagga mwana muwala ono ajja kkula bulungi ajja kkula bulungi ate ne sister Bruno ke namulabyewaawo nali mulabyeko lumu ng'era yali in charge of that baby so she can still take it on ate yasuubiza nti bajja kusobola bajja kiigezaako bajja kukola kyonna ekisoboka nyongera okujjukiza namayo gano gakutuusibwako Home Connect Properties Uganda Limited bakafulu ba Real Estate wano mu Uganda baateekawo ka QR code ako kootunuzaamu essimu yo n'obeera ng'osobola okumanya details zonna nezemba sigambye naffe fulaya tugiteekako awo eya Home Connect kw'okuba essimu z'olabaawo oba w'osalawo okutambula ogende ku office genda ku Kampala Road Mabirizi Level 7 ojja kusanga Home Connect Properties ate era ne nansana ku mastowa Opportunity Bank Building Level 2 ojja kuba obasangawo balina ne Centerland woba olina akawunti mu banka gendayo ng'obagambe njagala gula eno poloti yo Home Connect ejja kulaba engeri gy'ekikolamu gwe banka ekusasule ng'osasule banka omaleyo obe ng'osobola okwekulaakulanya. It is the final channel, Be in the Know, and I'm Zanero, I sign out.